Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Haleluya, haleluya. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Mwasuze mutya era mwasiibye mutya? Kansubire nti ffenna twasiibye bulungi weewaawo. Twebaza Yesu Kristo abakuumye nange nankuuma. Mbagaliza Sande ennungi, mbaniriza mu worshiping hours. Mukama abampeera omukisa nga tugenda mu maaso n'okusinza Mukama. Ati leero wiikendi, leero sabbiiti, tusinze Mukama mu linnya erya Yesu Kristo nga bwe tutamusinzangako. Haleluya. Tugende maaso. Mwoyo mutukuvu kulembera Taata. Ekitiibwa n'ettendo wamma Taata twala ekitiibwa n'ettendo wamma Mukama twala ekitiibwa n'ettendo ky'abakyala twala ekitiibwa n'ettendo eky'aba Twala ekitiibwa n'ettendo Yesu twala ekitiibwa n'ettendo ekitiibwa n'ettendo eky'abaana baffe twala ekitiibwa n'ettendo ekitiibwa n'ettendo Yesu Taata neefukamira nze wansi okusinza ngenda n'endowooza gye wanzija nze neenfukamira nze wansi nkusinze endowooza byampisiza Yesu Taata neefukamira nze wansi okusinza nenda n'endowooza gye wanzija neenfukamira wansi nkusinze kubafudde neenfukamira nze wansi okusinza ngenda n'endowooza gye wanzija neenfukamira nze wansi nkusinze Yesu Taata Kabaka ngenda n'endowooza gye wanzija neenfukamira wansi nkusinze ngenda n'endowooza gye wanzija neenfukamira nze wansi nkusinze nze wansi nkusinze Taata ndi wansi nkusinza mulungi ndi wansi nkusinza Taata ndi wansi nkusinza Masiya ndi wansi nkusinza Kabona ndi wansi nkusinza ndi wansi nkusinza ndi wansi nkusinza Kabona ndi wansi nkusinza Yesu neenfukamira nze ompa amaanyi nzikakkana wansi w'omukono gwo ompanirire ompa amaanyi ompa amaanyi Yesu Taata nzikakkana wansi w'omusaalaba neenfukamira nze wansi nkusinze nzikakkana wansi w'omukono gwo ompanirire ompa amaanyi
ompamanyi Tata ompamanyi Yesu ompamanyi Masiya ompamanyi Ekabona ompamanyi Yesu ompamanyi Tata ompamanyi ompamanyi Tata ompamanyi ompamanyi Tata ompamanyi Yesu ompamanyi ompamanyi Tata ompamanyi mulungi ompamanyi Yesu ompamanyi ompamanyi Tata ompamanyi ompamanyi Yesu ompamanyi yes Father touch my soul touch my spirit and set me free. Oh, touch my body, touch my soul, touch my spirit, and make me free. Oh, touch my body, oh, touch my soul, touch my spirit, and make me free. Heal my body, heal my soul, heal my spirit, and make me free. Touch my body, touch Father, touch my soul, oh, touch my spirit, and make me free. Yesu, oh, ngomoya tuse wabera wenjawulo Yenga tuse wabera wenjawulo ngomoya tuse Tata wabera wenjawulo ngomoya tuse Tata wabera wenjawulo mulungi ngomoya tuse wabera wenjawulo Tata ngomoya tuse wabera wenjawulo Tata ngomoya tuse wabera wenjawulo Tata ngomoya tuse Tata wabera wenjawulo ngomoya tuse Tata wabera wenjawulo ngomoya tuse Tata jangu sebo mazima tukwetaga Tata jangu mukwano mazima tukwetaga Kabaka jangu mukwano mazima tukwetaga yenjawulo Tata ngomoya tuse wabera wenjawulo ngomoya tuse wabera wenjawulo ngomoya tuse to pitangako mulo kozi wange tatanga kukowola Yesu wange nga wochaliraba la la langere now don't chalire Yesu to
mpitange kumulo kozi enga kukola Yesu nga wochalira abalala nangonchalire oh Yesu wange nga kukola Yesu tatanga wochalila abalala Yesu nangonchalire oh Yesu Father Yesu Yesu wange tatanga kukola nga kukola nzenga wochalila balala Yesu nangonchalire Yesu sisobola Father awatali gwe moyo mpulira sisobola ngambo kansi ompulira sisobola tata wanga watali gwe moyo mpulira sisobola ngambo nti kansi wentulira sisobola wotalimbula watali gwe moyo mpulira sisobola ompulira sisobola tata watali gwe moyo mpulira sisobola watali gwe moyo mpulira sisobola awatali gwe moyo mpulira sisobola Yesu wange Yesu wotali tatambula awatali gwe omwoyo omutukuvu sisobola nganze sisobola kwewanirira sisobola awatali mafuta go mpulira sisobola tali gwe gambojo banangira sisobola tata tali gwe moyo mpulira sisobola Yesu nkwetaaga olwaleero somolola buli mulwadde awone Mukama nkwetaaga ku lw'abalwadde ba covid basomololwe nkwetaaga ku lw'abalwadde ba sukaali tata nkwetaaga ku lw'abatalina baana Mukama tukulabe olwaleero tukwetaaga kitange ku lw'abo abasobeddwa yegwe ansa tukwetaaga ssebo olwaleero Mukama kwetaaga tata nkwetaaga mulungi nkwetaaga omponye nkwetaaga Mukama nkwetaaga omwoyo gwange guwone Yesu moyo gwange guwone
taata Katonda kabaka wabakabaka ssebo wange tukuyimusa tukusinza nti osaanidde gwatalina kwenkana wadde akufaanana mukwano gwange ogulumidde okusinga ensozi eziri mu maaso gaffe ogulumidde okusinga abaana betunoonya Mukama taata ogulumidde okusinga embeera yonna ebadde tuliwo oli Katonda w'ebiro n'ebiseera oli Katonda omuyinza w'ebintu byonna taata osukkulumya ab'amaanyi osunkulumya ab'amagezi osukkulumizza Mukama taata buli ekibadde kituyinza Mukama oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera Mukama oli Katonda ateemoolebwako olina amaanyi n'obuyinza obwenkomeredde taata yimusibwa sinzirizibwa otenderezebwenga mu kaseera konna mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu twaniriza okubeerawo kwo taata twaniriza amaanyi go Mukama taata twaniriza amafuta go mu kifo kino Mukama twaniriza emagero go Mukama taata ebibwatuka ng'emberenge twaniriza Mukama saavisi ennungi muffe twaniriza omwoyo w'amagezi taata gwakola ebyekisa twaniriza gwe omuwonya ojja owonya abalwadde Mukama tukwaniriza gwe Katonda omulungi wange osaasira n'abatasaasirikika ssebo wange tukwaniriza omusumba wange ssebo gwayamba abatalina ayamba jangu oweereze mu masekkati gaffe taata ayo omwoyo wa Mukama taata jangu oweereze jangu oyogere eri emitima gyaffe Mukama gyekagwa oba obeera oyogera naffe Mukama tukoleko ekyenjawulo taata kabaka w'abakabaka leka tukulabe nti oliwo ssebo wange leka ozibule amaaso gaffe ag'omwoyo leka oggulewo enzigi ezibadde zaggaddwa omubi tukuyita omwoyo wa Mukama tukuyita omulunozi waffe gwe mpologoma ya Yuda taata weeraga omusumba omulungi weegulumiza okusinga ekintu kyonna yamba Mukama taata somolula abalwadde bateebwa taata yamba abatalina yamba somolula endwadde ababadde abalwadde bawone Mukama yimirira ogambe nti weewaawo ssebo taata kabaka w'abakabaka bangi bali mu makomera naye yimirira ku lwabwe oli Katonda atejjusa atemu ekyo ky'ogenda okukola Mukama oli Katonda w'ekigambo kyo Mukama oli Katonda agamba kibe nti ye oli Katonda ow'amaanyi n'ebiro tukuleka ofuga mu masekkati gaffe fuga mu baana baffe Mukama fuga mu baana baffe ssebo wange fuga mu ggwanga lyaffe taata fuga mu bankuba kyeyo Mukama fuga mu bali esawude Mukama fuga mu balwadde bawone ssebo wange fuga mu magezi gaffe taata fuga mu ngendo zaffe fuga mu mirimu gyaffe taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale omusumba omulungi weebale Katonda omulamu ssebo weewe ekitiibwa ssebo wange weebwe amatendo ssebo gwatenkanika mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulungi weebale Yesu weebale kabaka w'abakabaka weebale omusumba omulungi weebale ssebo wange weebale omulungi wange weebale ssebo wange fuga nga tuvaawo longamya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulungi weebale Yesu amen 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 twesiringa wansi Sayuni empologoma ya Yuda fuga Yesu taata fuga Jesus reign Jesus reign